bubaka kibolekera King Saha ayinayo concert olunaku olwaleero badde nsaba Mukama Katonda omwewa wano wabeerawo nnyo enkuba enkuba yonna maze ogikwata kutegenda kutonnya naye nga kisobola okubeera ekirungi ekinyuvu ddala nga nze bwensobedde kubanga King Saha yessaawa yonna muntu wakuba music awumira bannayuganda lunaku olwaleero tuli ku conference olwaleero tetuli wano olwaleero abantu bangi abantu bali munda tujjuza wonna wajjudde Taata Bobi bubaka kibolekera abayimbi abo abalwanalwana badde nsaba abayimbi ba Uganda bwolaba nga munna ategeeze toteekayo bwolaba nga munna ategeeze toteekayo jayo nteekeyo jayo yateekeyo ngamuyaga pampampampampa bwolaba nga munna ategeeze gwe jayo yateekoleki ateekeyo pampampa bubaka kibolekera abali abayimbi nga balwanyisa King Saha ne Bobi Wine King Saha teri amulwanyisa bo beerwanyisa bokka King Saha toyinza bo bw'olwana wekka bw'omanya nti lwanyisa King Saha Taata Bobi twalaba alien skin ng'alumbye ekitebe bubaka ki bw'omulekera Mukama amuwangaaze walabye ssanya ng'ayogera nti ererere baagira yabadde kubuzaabuuza bino bigenda maaso ebyaffe naye nga twali nnyo mutawaana King newo yayingidde Taata Bobi